nze Salimu awetwale jinja nababuzako olwalero tuli palisa njagala nkyusa olulimi olwalero njogere lugwere kyusa nti abantu bepalisa olwatyanu lunu tubere palisaanu tulina mashini isuba Uganda ezire palisaanu tulina bagenti Oport Brian Aliadi Kingsbet mulimu mashini nti osobola okugula tiketi yo okuza okubitaanu mpaka ku lukumi mpaka ku nkumiina tulina emizanyo mingi ino osobola okuzanya kozesa simu yo ngomiga star 278 hash nogobera emisenge procedures ejo oba nozanyira ku website yaisu nationallottery.co.ug era osobola okuzenya oba noyaba awali akamashini wowono mu Uganda oyabire mbali oba oliiganga oba olidudi oba olipalisa oba olibukede oba olisoroti ithuba eri kugaba sente byamazima byalaali olwokusatula weire ludi olwokumukaaga twagabire ebiliyoni mweza abantu bataanu bafune ebiliyoni mweza era nga buli muntu yafune miliyoni 18 mu mukaaga buli muntu era abantu abo bafunire sente bali kuyagala nze mbeeta n'abantu babukedi palisa iganga bugiri nti mwize eno chansi yanyu tuli kukyusa bulamu eno tibetting ya normal betting it is changing your life so come play win olote ozenye ero wangule dream play win aha so mna mbere go nokubanga gwa ikusana ku TV sa wenu akaza nokubanga oketa bye mochu so bulamu kubanga omuntu okere kumacha kunusuru kunyu wangu dobu kadde 10 okedde kumacha nti banaye kunusuru kaga mpagu dobu kadde meka so mna sigala ngoza nyakati omuntu agala tamino zina ha okufuka retailer bina inakuba ku number je kakati omuntu yetaga okubera retailer wafe kuba ku number yange MTN 0782569022 and Airtel 0751469022. To everyone that is in Teso and Karamoja region, please, I'm your representative there. I'm Uveyo. You come out and we have this. Those are my numbers. I will let me repeat my numbers. MTN is 0782569022 and Airtel is 0751 46 90 22. You're all most welcome. We're looking forward to it. Yeah, kati nawe namba mpozi abawa Bukedi region hiyo na n'obogeze ku bitundu by'obusoga bugiri awo bonna na walala wonna Kaseba Eastern region 0782 65 71 40 iyo namba yange 0701 12 1590 eyatero obudde butugenzeeko twali twagala tubeere namwe obudde bonna naye kati akaseera tulina akatono tubeeyanziza nnyo tweyanza tweyanzege kati buna manager naye somera namba njagala muna Uganda abere nga talina kyeyekwasa wa Eastern Region nga buli gwayagala agamba wenkubira onetabaako kankubira ono abere nga ayingira munaye mubusanyi wafa bulungi tufu enamba yange last time nakisoma ejjinja era njagala kugiramu olwaleero nti enamba yange eri 0784 89 44 97 nga kuba ku namba eyo kuva ku macha kiro ejja kubeera nga eri oni ayagala tamino ayagala okumanya oluzanyo otya ayagala okumanya awangudde ayagala okumanya aba sports tech teno omuzanyo gwaffe fix yefaanana etya ayagala okumanya tamino zisangibwabwa kuba ku namba ezo oba oli jinja oba oli palisa oba oli teso oba oliwa tujja ku receivinga obanga si kyekyo obanga oli mbaale tulina offices ku Stanbic Bank obanga oli jinja tulina offices Stanbic Bank jinja so abawangudde osobola ogenda awali ofiisi zaffe kuba Uganda oba Kampala oba Mbale oba Jinja nofuna sente zo nebakuwa sente zo obanga owangudde na tiketi yo nga yalidde sente gende waliteira teka mu tiketi yo bagivalidetinge bakebere oba walidde sente then okilimingi ifuba Uganda yajja kuba wa sente kutusa bulamu bwamwe mwebale nnyo tweyanziza tulina budde next week tugenda kudde Mbale lyaza wiki mbalana bali kujja so mubere alati timu weri support weri toyanziza mweba tuuliriza bambi na tulaba thank you very much banaye mujemi tuwa wonga uzanya sports tech kompira kutandika lero premier akomi ali atya sports tech 10 ali atya sports tech 10 ya nusu bitano yoko kuzanya sports tech 10 manji bitano nusu bitano ngofula tiketi yo atandika lero tuina maniyu tuina Arsenal samba Wolves Sencha tuina Crystal Palace na agenda kusamba tuina Manchester samba Chelsea tuina Premier League yonna Barcelona samba Valencia so otaka nusu ya bitano nosi mpira ejo jackpot ya milioni 2 emitwalo ana mwe 5
naye n'ofunamu etiimu munaana era ofunayo sente n'ofunamu etiimu mwenda ofunayo sente sira tiimu zikumi ku nusu bitaano naye singa nfunamu omunana nga giwangudde nfuna kasente aha bulijjo abantu babba abantu wane eno eno teringana mu betting ya bulijjo njosa empira makumi abiri n'ogamu empira esatu tofuna sente naye eno ifuba Uganda supposed to take 10 ya 20 wolf sire mpira 10 jibaba bakuwadde nwo gwamo mpira gumu tovira mbwerere era ofuna kasente nwo gwamo mpira ebiri tovira mbwerere era ofuna kasente kunusu meka kunusu bitano ifuba Uganda mugenda kumala bana Uganda bana mugenda banga bamala osoma nayo kwa ino kola mna Uganda na kwa yagala kusiba mpira nga mna mwagizi wa Arsenal mwagizi wa Man U mwagala mbiti wa renga mna wa Sports Tech gendo walita mna ifuba Uganda yakala ba kale irabi kojira bila wanti yeye muna tuga dream play win somo na ezanya akazanya katekwe ngana gani tali ku Airtel Money wa MTN Mobile Money nyiga star M5 star M85 hash onunyo wali chigambo betting and gaming kasova ku payments betting and gaming bova wao nonya ifuba Uganda oba ifuba kasitoji funa bwo twaje sala kuzoeza miaka 18 bova wao ndaka kazanya kuyagala ko noja kwangu kazanya mna mbitiwa tuina lotto day lotto ne pabol uja kwangu na solo kwangu wangu la naime ngashwa ndoeza miaka 18 no kwambuka siku banga munai bino ya watu wakulu boka satafa kusanyika TV tulipali sene leo sokaba ngendoza mwofu ndi kubuji wano eno maido abasoka bali kumfa akwe ndo bana mukose bandu era sengani sengani ne nalongo tidi amunaira mukumba nakubene bisoka ya bana bali ko yagale obo yagale eno buli chimu chanda ulo tuli munsi ya ife so tova kusanyuka TV fe bano dala msigereza kaido msaka imwe ndi pali sawaka abantu bali kungo bali kungo bati kale roliwa ida tukole ku era nalongo ene bana bali kungo la kubulunji tova kusanyuka TV fe bano dala.